wakoze birungi subhanahu wa ta'ala biraba bwabera wakoze bi subhanahu wa ta'ala biraba raqib nafsaka wa hasibaha wetegerezo moyo ku atokubale burungi ogament byonabye tukola tabarak wa ta'ala wa kutubala ne tugenda musanga na kinabino jalla wala kyava gamba nti la uqsimu bi yawm al qiyama wala uqsimu bi nafsi lawama ala layl qiyama bamono kirayira na gamba natenda ira bi nafsi lawama mujahid ya gamba ngafula ayo yakat al lawama hiya allati tandamu ala ma fata wa talumu nafsaha ya gamba allah moyo gwaisa lawama hiya allati tandamu ala ma fata gwe moyo kutula wansi ategeza nanyiniku na tula wansi tandamu ala ma fata na tunulira mbiya kulembezo kola erabi yakulembeza saidi ya kono ne saidi ya dio na tunula bwati mu kitabo kikubanga banange Allah tabaraka wa taala tukole ekisimu okubeera ekirungi abantu beera bira ebirungi ebibi bisigala ku mutima tewali ali wanonga musajja kamba ekyo kulabirako tewali ali wanonga musajja wabulanga jukira bulungi omukyala gwe yasooka okwendako agamba nti nimba niko mukono buli yenna ali wano omusajja ali wano nga wali oyenze ojukira bulungi gwe wasooka okwendako ekyo Allah jalla wala ekiwandika wano okiyina kabeera mukyala eri naye omusajja yasooka okumwendako amujjukira bulungi nnyo mujahidi kyagamba nti allah omwoyo gwayise lawama hiya allati tandamu ala mafata gwe mwoyo ogwo ogutula wansi nekuleeta bye gwali gukoze bwegumala kuba gubiraba bulungi bwe wali ose muntu omulaba na pulani gye wakola okumutta oba wabba muntu okijjukira bulungi diri zonnazo zookola nga mbi ozijjukira bulungi era singa otula wansi n'ozikomyawo oziraba bulungi kyaga nti hiya allati tandamu ala mafata omwoyo allah gwayise lawama hiya allati gwegwo tandamu ala mafata gutula wansi ne nanyini gwo gwotula wansi nogamba twetegereze mbiyise byo bifaanagana bitya tuzze tutambule tutya tutambudde bulungi tutambudde bubi n'olongoosa awatatambudde bulungi awalungi n'oyongeramu amaanyi kyagambye nti gwejjusa ala mafaata kw'ebyo ebyakulembera ekkalaamu y'oku mutima esigalawo kwawandiika ebikyamu bye wali okoze nagamba nti ekyokubiri watalumu nafsaha negwenenya otya ii ne kino nze nakikola nga kino kye nakola si kirungi naye osanga abantu ng'akoze ebikyamu najjuza naye ng'akyayongerako nga ne bwatuula wansi n'abirowoozaako talaba nti atudde wansi wa lusozi lugenda mugwira kubanga wonna wonaafiira ng'ofaanana bwotyo allah tabaraka wa taala agenda kuvunaana nabyo otudde ku bomu agenda okubwatuka min haithu la tashuru nga tomanyi di egenda kubwatuka lwonoofa ojja kuba oli mu mmotoka ogenda gy'olaga jalla waala aleeta akisidenti ojja kuba otambulagago gana amasasi agafuka amasasi gayite wallahi gakuba ofe ng'okyafaanana bwotyo tabaraka wa taala ogenda mumusanga otya muganda waffe yali wali kalebe ebbanga no liise liwanvu yali ava kusaala magribi oba isha emu ku bbiri ava kusaala yalina moroka ye ya loole ng'asubulirako amatoko gajjemba oba yina emoroka zaali bbiri naye ava kusaala isha wa magribi kati atambula bwati adda ku mirimu gye ababbi bazze okubba ku dduuka
sente bwe aliduka bwati ganyoka ganyoka wallahi gamu kubako tiyavao au tiyavao ala gamenti la uqsimu biyawmil qiyama wala uqsimu bin nafsi lawama mujahida gamenti ya lati tandamu ala mafata hallo moyo gwa isallawama agamenti ya lati tandamu gwe moyo gu tandamu ala mafata gutula wansi ne gwajuke ne gwajne gwenenya kwebe byayita tandamu gwaju gwegwe gwajusa kubye gwakola nagamenti watalumu nafsaha ne gwajusa ganti hiru akina chuno nachikola bwosanga ngu moyo gu mioye junga tegulimu bwokola ebichamu ogenda maso manya tuwaluwe chichamu manya tuwaluwe chichamu wakubye kula omusajja akatayimbo wa pikipiki n'omutta bwamaze okufata kyakumalidde piki wagituze n'ogiryamu ebyanguwa notamu n'okwata ennyondo noonoonya omulala naye omugunde era n'omugunda era naye olye no fayakunu dhalika dabuka n'ebeera ngeyo yembeerayo ng'olya musaayi gw'abantu gwina kuyiika gwe okuyimirirawo abantu balina kufa gw'olye nga laisa lidimai nnaasi qiima ladaika emisaayi gy'abantu nga tegikyayina valyo maasogo هي التي تندم على ما فات تلكم حاسب بانتو كوي بارامو وقد أقسم الله بها وذكرها الله وذكرها مع يوم القيامة تبارك وتعالى قام أن تبال الإنسان على نفسه بصيرة تلك محاسبة كبرم بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيرة هلا قامت ومونت ينيني يتجير النيو بل الإنسان على نفسه بصيرة ومونت ينيني قويت قام بكت أتلو أنسي يباري باركو يباري بارمو هلا قامت ومونت يتجير النيو omuntu yetegera nnyo omuntu yetegera nnyo nagamantu walo alqa ma'azira niwakubadde omuntu oyo Allah jalla wala tumanyi yamanye mpangala yaffe nagamantu walo alqa ma'azira niwakubadde omuntu ono mukole ebikyamu bino byakola ajja kuteekawo ma'azira excusezi otambula ne munno omutwalo gwe ne kugwa n'ogamba nange mbadde sirina n'ogulinnyako n'ogulondawo n'ogamba Allah naye akiraba nange mbadde sirina Allah naye akiraba nange atuso kujuliza Allah kukino kyokoze akati fal insan basirun biuyubi fal insanu basirun biuyubi nafsihi omuntu ye nyini yetegera nnyo walau tadhahara bil a'dhari wajadala an nafsihi omuntu yetegera nnyo walau tadhahara bil a'dhari Allah kino kyategeza kyo omuntu yemanyi nnyo ولو تظاهر بالاعذار نوانكوبدي غاناتيكا ويبيو ابيموا ماني ايموا كرجي اوغندو كودامو كولا ابيشام اوبا ابيمونيزا كوتشامو كينو تشافو كولا نارمو كوداكو نينا غيندا ماسو نو كولا ابيشام رواكي ناغامبا نزي سينا موليمو كاتي نزي انكولا انتيا اي بولي اتاينا موليمو اغندا كوبا buli ataina mulimu agenda kutta
Buyataina muri mwagenda kulyazamanya fal insanu basirun bi uyubi nafsihi walau tadhahara bil a'dhari wajadala an nafsi bakwa tajuzi msajja bamkuatangabye nagamba bange mundeke abana no mushala bebanta wanya nyina abana bamkutari mujomai akera agenda mbantu nabebi nokubene nduru nere jeze na bakuba nadda wansi mukisanyi ne bakwata ne batempula nagamba abange nti nina abana no mushala bebantu siza kumbere no Buyayino mwana na mchala agenda be. Chagama tuwa jadala an nafsihi. Heromu mtu ajakufuna. Bia ye kuasa ye uwerereze. Ye uwerereze. Hizo kusango mtu. Bamu gamba wasa. Sisi na busubozi buwasa. Na ya busubozi obwenda buwabulina. Hachakira. Sina busubozi buwasa ina bwenda Baba gendo kuwasa na kuwenda na agamant ni Allah alaba nange sina mukazi Montekeroba Lidha wajadala an nafsihi falan yanfa'ahu dhalika yawm alqiyama Omuntu yenna ni wankubaddana alaba nga asani dokole bichamu byakola falan yanfa'ahu dhalika yawm alqiyama byakola nga yewolereza tebigenda mugasa kuna kulwe nkomerero wahadha isharatun ila darurati arruju'i ila nafsi wa muhasabatuha bwekiberanga bwekita bwekiri nam wahadha isharatun ila darurati arruju'i ila muhasabati nafsi kitegeza nti omuntu ayagala aino kwebalamu aterezo moyo gwe atereze mirimu je masuga Allah subhanahu wa ta'ala wa kashfi uyubiha qabla fuwati al-ayani ero muntu aino kwerwa nako wa kashfi uyubiha chechi yao kiwede wa kashfi uyubiha ero muntu nga tijeno moyo gwe kashfi uyubiha ayino kutula wansi na atagulimba wa kashfi uyubiha no bikulira dalo moko bwagu no kugama ne kino kirina ne kino kirina ne kino kicho ne kino kicho ye muntu aye bazimu mbale singo kubere nunji bakite muleka fana ndoza mchide konze niba niba tutte tebala banga kufani njive konze mundekentu yane mundekentu yane mve kufani njive ko wakashfi uyubiha ero muntu omugezi nga yebalamu wakashfi uyubiha ayino kuberanga abikulira dalo omugo bw'omwoyo gwe nagamba nebino bibiyo Nebino bibiyo lwaki ye muntu agendo okutuka kudagale tofu lyennyini afanaganako katabibul hadhiq afanaganako ngo musawu ali experience kubyakola bo muntu alire ekiwundu namanya munda wali ya masira no tanaza kukunguru akinyiga nwakuba dengo wulirofa nomga musawu nzita Naye mukaba ko musawo nzita ya manya ati mugenda kuvamu obulamu kubanga bwononye. Assalamu alaykum. Yo musawo akimanyi bulungi. Omulwaddo kaba musawo nzita ngata yeresa yeka mwe muli obulamu kati omutima gwo togulimba. Gujire omugwe nti mutima gwa ngente ne kino kicho. Ojja kulaba ngotuka kukwebalamu okusinga kwedala okulungi. Yagamba mbaka Muhammad hadithi ngeva kwa Abi Ya'la Shaddad ibn Aws yagamba chumbaka yagamat al-Kays man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut wal 'ajiz man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna 'ala Allah
yagamba Shaddad nam yagamba ntombaka ya abiya ala Shaddad yagamba ntombaka yagamba alkayis alkayis gwayito mugezi alkayis nawe kino kitwale alkayis obusilamu gwe bumanyi nti ya mugezi nabi yakola ki yogera yagamba nti mandana nafsa yo yatula wansi nabanje omwoyo gwe byaguta nakola anta kaifa shuuruk gwampulirizo ulirotya nga tonna sala waliwo abantu nga wabatanna bakulya tanabasitanna bakusaala nga nemmere tegenda bwabatanna sala teyetegeera bwabatanna sala abuuza kyekibulayo swala awulira ng'embeera temutebenkerera n'abuuza ye nga sina mirembe kyekibulayo nagati sina saala oyo ddala nafsahu allah nabi amuyise kayis yani alaqila ina magezi abantu bafuna sente naatalaba bukulu bwagenda kukola hijja tabanja mwoyo gwe kukola hijja ramadaani etuuka netusiba ennaku 29 netusiba ennaku 30 abantu nebalya emmere min awali yaumin ramadan okuvanga lumu ramadaani ila akhiri shahri mpaka ramadaani jekoma nga sibalwadde tebalina kisonyiyisa tebali mu safari naye nga bagumu nnyo balina kulya mmere alaba nga tewali kimisinga mu laifu ye tewali kimisinga oyo tumwite tutya olw'ensonga nabi agamenti alkais owamagezi eno mubusiraamu man daana nafsahu yoyo abanje omwoyo gwe atagenze mu hijja nga sente aziyina tumwite tutya kubanga nabi agambye nti omugezi yagubanja ekyokola n'akikola nagamba nti waamila agubanja era nakola lima baada almauti ebigenda omugasa agubanja bwamala okugubanja nagukozesa ki lima baada almauti ebigenda omugasa nga afudde nawe beera mugezi baako newootuula banja omwoyo gwo gugambe nti byokozeewo tebimala naye twongeddeko ki alkayis tuli ku muhasaba kwebalamu alkayis ayitibwa omugezi ekyo toyinza kituukako wabula ng'ofunyeemu akadde akatuula wekka n'ogamba kikyenninawo bira byensi tweraliikirira naawe n'ogamba ii emyaka 5 nkyali muzigo maiti yange bagenda gijja muzigo ate ng'ekyo sike ekikulu ekikulu eri gy'olaga maiti bagijja muzigo bagende bagizike nga gyeraga ekolereddeyo nga gyeraga ekolereddeyo alkayis man daana nafsa nabagati ayitibwa wamagezi yoyo abanja omwoyo gwe agubanja ki waamila lima baada almauti nagusebegutanakola nakola ebinagugasa nga amaze okufa nagamba nti walaajizi ate namba lujega salamu aleikum nabi agambe nti namba lujega namba lujega man atbaa nafsahu hawaaha yoyo gwasanga nga waliyo nyegenyege n'omusanga ng'ali mu nyegenyege enkya waliyo David Lutalo n'omusanga ng'ali eyo nebamukunamiranga la yubali tafaayo lwaki atbaa nafsahu hawaaha ye omwoyo ekyokumugamba kyagenda nakyo kyekumugamba okukola kyakola ki kyagenda nakyo tagubuuza nti gyolaga magoba akigogenda okugjayo yauma alqiyama nga gagenda kugasa
nabbi nagamba nti watamanna ala Allah wamu n'ekyo nga tafuddeyo ku mwoyo gwe gugamba nti Allah atwetaaza bino Allah atwetaaza bino watamanna ala Allah nayagala nkyatuuka ewa Allah ngaali mbagenda okubeera mu abagenda okubeera mu firdawusi watamanna ala Allah nga tafuddeyo kukola binamugasa naye watamanna ala Allah naga nti Allah musonyiyi Allah mulungi ejja naye nja gifuna kuki watamanna ala Allah nabeerawo nga naye essuubi alirina era ebyo byatakoleredde tuli ku muhasaba kwebalamu alkayis nabage nti kubaita omugezi eno mubusiraamu naawe leero wekategorizi gwewe funamu wodda nabbi wagamba nti omugezi kitegeeza leero yingira mu kikosi ky'abagezi bonabbi agamba nti alkayis omugezi Allah gwamanyi alkayis omugezi nabbi gwamanyi alkayis omugezi obusiraamu gwebumanyi man daana nafsa yatuula wansi neyebalamu n'agamba omwoyo gwe tetunaba kusaddaaka tetunaba kusaddaaka man daana nafsahu abanji omwoyo gwe nomwoyo gwe nagamba nti owange nti zaka tetunaba tekyetaagisa muwalimu kujja kupeeka nti owange zaka sinnakulaba nedda omugezi abuuza n'omuwalimu namugamba nti zaka eno nti enjibala ntya namugamba zaka oginyigabwo ntyo ntye ntiye abaali awo muwalimu ng'omusiraamu aleese zaka seeka zaka yange yiino nabazeebazeemu nyinza okuba nga kyenabaze si kyekituufu nyina miliyoni bitaano naawe nyigiraamukko nga kyabaze nga yeereese yekka lwaki hatha huwa alkayis oyo gwe bayita omugezi bw'atuula alaba ebituli we biri n'abizibikira ebyensinga mufaayo nnyo mulaka efunaku katono bwekatoga nti atetanyirira n'ogenda abajipano biitinge ne bakazaawo ne bafuuyira noyimirira bw'otulabo besaanidde notulaba oti mubulubiizo beevuddeyo n'ebyakhera mbyetegereze bwe mutyo mulabe ebivuddeyo tebivuddeeyo tubeereyo magaraji gyetukarikire mumoroka zaffe mumagaraji lwanga omuntu yeetegereze mumoroka namugamba sooko gye naye wonte wavuddeyo ddamu wano mulayini olabe mumoroka eno laba wakyaliwo namuzaamu atereze mumoroka ye n'ebyakhera bwatyo tubitereze alkayis omugezi man daana nafsahu atuula wansi neyeebalamu n'alaba byatannakola n'abanja omwoyo gwe nti nekino tulina okukikola kyekiddako waamila naasitukiramu waamila lima baada almauti naakola naye ng'akolera obulamu obugenda okubeerawo ng'afudde naga ti walaajiz nambalujega man atbaca nafsahu hawaaha buli ekimuyita mumaaso kunya kukenge n'akanywako n'agamba twali twasubwa twali twasubwa watamanna ala llahi lamaani wanosimbya wanyegego lwaki muzukuke tuli ku muhasaba buli muntu yeetunulemu watamanna ala llahi lamaani yasuubira nti ebyewa allah byakufunira ku mukeeka allah abuuza ekibuuzo naga nti am najalu llazina amanu waamilu salihaati kalmufsidina fi lard am najalu lmuttaqina kalfujjar sotswad abo baya biri mumukaaga sotswad ustaz ndizaa biri mumukaaga halagamba nti am najalu llazina amanu abantu bayina nti bino balowooza nti nabino allah agenda bikola biruwa am najalu llazina amanu waamilu salihaati balowooza nti ŋenda kufuula abaddu bange abaali abakkiriza mu nsi nga beewaayo nebaswatuswad zabiri mukagoba weti waggulu oba abali tusaidi ki alaga nti am najalu llazina amanu abantu bayina entegeera enfu nti ŋenda kuddira abaddu bange abakkiriza waamilu salihaati abeerwanako ne bakola bye neetaaga kalmufsidina fi l ardi mbafuule ngaabaali abonefu mu nsi abaali batalongoosa watamanna ala llahi lamaani
tasbih okola Allah biyetaga natsubira nti Allah namuwaye byayagala nagat amna ja'alul muttaqina muttaqina kal fujjar nandi kyabantu balowoza nti ebintu ngana bikola vice versa amna ja'alul muttaqina kal fujjar enzo kuba aya kubiri kupeji kweli se kogirabye wanje habiri mukaga halagat amna ja'alul muttaqin nandi kyabantu balowoza bal nabi agamintu watamanna ala Allah abira otakola tokubiriza moyo gwe kola watamanna ala Allah nagamba nti insha Allah nafejena tugirina je kiri echo assalamu alaykum Allah agenda kola bwatu mbuza mwe Allah agenda kola bwatu nedda nedda alkayis man dana nafsahu وعمل لما بعد الموت والعاجز من اتبع نفسه هواها وتمنى على الله الاماني تانغويكو ترمذي يا غامبا غفلا حديثيو يا غانت معنى ذلك معنى دان نفسه اي حاسبها في الدنيا قبل أن يحاسب يوم القيامة نبي شغامي دار نفسه أبان جو مويوغوي أي حاسب نفسه أبلا بلا مويوغوي كيكي في الدنيا نمونسي قبل أن يحاسب يوم القيامة نجي قيامة تتنبا قبلوا وجل بسيكا نعم اي نعم كاكتي بارك الله فيك عمر بن الخطاب رضي عنه يا غامبا دلقل أخوكي بارا برام يا جماعة أنت حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا أبي مبيري بجز تمويبا كامبوريرا السلام عليكم هو نو زيمبوريرا ما يعرف معنى مبوريرا مبوريرا تشي ها Kubalizako si Uganda. Twagala Uganda jajja wange lwategeero lye yafanga bwako muno okyogera ategeera. Jajja wange radhiya bwabeno ganti okubuliza ategeera. Okwebaka ne werabira okuzuukuka okwebaka noyisa mugudde bwoyina okuzuukuka. Hey, waliyo challenger. Kati ugenze eri mirimu nitwagale nibakano emborera assalamu alaykum emborera omuntu ayebaka emborera abere mbuliringa awulira mukitegede nenga he doesn't want to wake up tagala kusituka ku igundi yebase emborera jali awulira mumukolemi jagama tahasibu anfusakum abange temwetu ulako hasibu anfusakum kabla an tuhasabu mwangu weko buli muntu waking up yebale bale mu nagama kabla an tuhasabu ngate munna bakutuka mu time ya kolachi ya kubalibwa nagantu wazinu anfusakum kabla an tuzanu erabuli muntu enabere mugezi ye kuate ye saku mizani nagama kabla an tuzanu nga Allah jalla wa ala tanabba saku mizani mchigedecho buli muntu akwate mirimuje bimana akwate mirimuje ajiseku mizani saidi ye birungi ala kifa ne saidi ye bibi ala kifa kwate birungi bisaku mizani ne bibi bisaku mizani ogambe nti ye mizani yange ogirengerenge birungi bigize biti bisowansi bizitoyi ogambe nti mpita ogambe mpita ekyuma kitabaawo wazinu anfusakum kabla an tuzanu abange mbeere bagezi mwepimepimemu nga temunnaba kupimibwa theno ku aqida kwokolera emirimu aqida efaanana etya kwokolera emirimu olabe yonge kuyisa bwemala kuyisa genda ku mirimu najo olabe nga gikuziga nti alhamdulillah nandiyita nagamba
nti watazayyanu nagamba nti aga nti fa innahu ahwanu alaykum fil hisabi gadan an tuhasabu anfusakum al yawma oresonga omuntu bweyetu namulero naga nti ahwanu alaykum ekyo kitono nnyo kyangu nnyo okusinga bwono olinde nkya nogamba nti tunalabireyo mukitegede tunalabireyo tunalabireyo ajja kwezingako tunalabireyo ajja kwezingako nga kalanda lugo mumanyi kalanda lugo kalanda lugo asobola okukuba ekiguo nankubadde ngaozituwa kiro kikumi tunalabireyo tajja kugasa kyekingiramu wano nagamba nti watazayyanu lil ardi al akbar era mweteeketeeke buli muntu alabe engeri gyeyerongoosaamu lil ardi al akbar mugenda okubeera nti twolesebwa tutwalibwe wa allah subhanahu wataala buli muntu yeteketeeke agende nga agenda bulungi wekyekinge nti ngenze ntya togende wa allah ngaokyuma ngaye tofuddeeyo nagamba nti yaumaidhin tu'raduna la takhfa minkum khafiya kama waradat atharun aw wuridat atharun kathira an salaf salih rahimahum allah fi wujub ma'a al muhasabati ahamiyataha wa min dhalika wa min hadhihi al athar nagamba nti era kitegere bulungi mu'allif al kitab obufu bungi nnyo okuva ku basalafu salih kitegeeza ebigambo biki bingi nnyo nga balaga nti omuntu ayagala tayagala ayina okwebala abalamu bwoneetulako n'oteefaako bano baabituwandiikira biibino biibino baabiwandiika bamala obiwandiika naffe ne batugondeza biibino tubireese tubireese byotasobola kugaaya tubigaayizza n'amayinja gaabyo nga bworaba omukyala omwana bubeera bwosoba buki bwakwata ekikajjo n'akimugaayira n'amwasamya n'amuteekako akamwa n'ayasama omwana omuto buli awulira ekizono kumwakola ki ayasama bwamala okwasama n'amuteera n'anywa naga obwosi bwabadde bwoka si bwosi obwoka bwabadde bukaluma n'akanywesa ekikajjo tubanywesezza ekikajjo nga tewali ayinza gamba ntakifunye nowe amali bwanywedde hasan albasari yagamba nti la talqa almumina la talqa almumina illa yuatibu nafsa yagamba nti ayitibwa omukkiriza kuno ku nsi olira kano yagamba toyinza kumusisinkana ayitibwa omukkiriza nagamba nti wabulanga embeera muwangalira yero eruwa nagamba nti yuatibu nafsahu saawa yonna abeera anenya omwoyo gwe omukkiriza atya nakugamba nti maatha aradtu bikalimati njogedde ekigambo kiri nembadde njagalamuki njogedde ekigambo naye mbadde njagalamuki kubanga wallahi oyinza okwogera ekigambo nga law muzijat bimai lbahari lamazajathu nga bwekikwatibwa nekisulwa mu nyanja yonna kale efuuka kitegeeza nti kigenda kwonona sosayati y'abasiramu babwangaalira nga anta la tubaali tofaayo naye omukkiriza kabula dhalika nga tinabakwogeraga nti bwe nakyogera kinaaleeta na results ki bwakimala naddamu neyerowooza nagamba nti maatha aradtu bikalimati njogedde ekigambo naye mbadde njagalamuki njogedde njagalamuki wa maatha aradtu biakilati yemmere gyendidde mbadde njagalamuki twanguyeko wa maatha aradtu bishurubati yamazzi ganywedde mbadde njagalamuki nagamba nti walfajiru yamdi kuduma naye omuono nefe ekyo takifaako tamanya kigambo kyagenda kwogera nti ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid
وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. تفعل همارا قوغيرا ابي ناقصة نبي تاقصي ابي نبقان دا ايه تاينكا سنجا ايه بوزو ابي انتوبو زانتي نا ايه الله بياري امو كولا كسنجا تايا كموا. You didn't receive your kasengeja. It's a big question. Where did you come from? Oba came. Where did you come from? Correct that sentence. Mm-hmm. Hmm? Come chichi. Come your sentence. Correct the sentence. Where did you come from? Uh-huh. Huh? Ruachi come. What you did? Kale, mwashoma. Wal fajr yamdi quduman la yu'atibu nafsahu. Osanga atayina abuntu ulamu. Atati abigenda kudira wa Allah. Yamdi quduman agenda bugenzi maso tayabuza kubyakoze tabyabuza honga tanabikola tabyabuza honga mazobikola yamdi quduman genda maso la yu'atib nafsahu tayinza kunenya kumoyo gwe kwa qawluhu natira kumaliriza natira kumaliriza wa qawluhu era hasan al-basri yayogera ngayogera mungeri ngatwa magezi mungeri Jetu inzo kweba na abana mu Tufeku insobo ya unga Allah jalla wa ala kusini Ya gamat inna la abda la yazalu bi khairi Makan lau waidhan min nafsihi Na gantu wakanati ilmuhasabatu Min himmatihi Ya gamat la yazalu la abdu Bi khairi Omudu ya nebanga yunna Jana abalanga wangadde Bi khairi Ajakuba wangadde bulunji ما كان له واعظ من نفسي ابانغا يا نامارا غاينو مبوليري زم متيماغو غاينو مبوليري زم متيماغو تاينزا كوجانغا توتوديوكا كوبالا بالامو كوباكو نابيولووزا بينو بيتامبودي بيتيا والله تاينزا كوجيرا تالووزا تاينزا كوجيرا تالووزا مبوليري زي Tainza kujirata laoza. Ye nsonga luwachi. Abasaja abasanga munjiza abasaja banawe. Nandye gondi na yenti. Ya joze nyo. Ya meza atena aruma. Munjumu ya mumu mjumu ya mnemu ya genze. Tisewo. Ewa msanzi. Iwa. Abasaja msimu ya barine ya taunze ya. Ya nsinzi. Buyaba dagi na tiyano uoze zanti. Jenda kawange si wange la yazalu alabdu bi khairin ma kana lahu wa'idhun min nafsi wa kanat almuhasabatu min himmatihi nagama nti omuntu banga lya mara nga ino mubuyize mutima gwe agenda kuwangala bulunji nagama nti chokubiri wa kanat almuhasabatu min himmatihi nikiberanga luberera okwebala abalamu min himmatihi kiri mbikulu byakulembeza Buruajira buwata anyinyinyinyi nga abalamu Anyinyinyi nga abalamu Ajira buwati nga abalamu Ne fabatabala Salamu alaikum Fabatabala tuwa mara yu tulikuchi Nze namu Tuwa mara yu ha Mwanyanukule tuwa mara yu Maridizano Maimunu bun maharani ya gamba Nti La yakunu rajulu taqiyan حتى يكون لنفسه أشد محاسبة من الشريك لشريكه ميمون يا جمانت لا يكون الرجل تقيا أبير متيالا قام السلام أبير مسجا قام السلام يا جمانت لا يكون الرجل تقيا ومسلام ينا تيبالي أن قمبت الله سبحانه وتعالى نقمت حتى مبكى
kino nga kimaze kujakirwa naga hatta yakuna linafsihi ashaddu muhasaba mpaka ruwabera nga yebala nyo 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 minashariki li shariki nga abala nyo moyo gwe byekukoze naga tokoze kirwa okoze na nada kanadharu ne microscope na akisako yetegereze nagama anti minashariki li shariki mpaka ndo kushinga abantu abaina company kubanga abantu nga baina company bebala nnyo bakola ki bebala nnyo ku percentage je bakanyako twakanya 25 otwala 75 25 gange galuwa twakanya 75 otwala 25 75 ziruwa bebala gena nnyo naga nto musajja babere mukyala okutwa kudali kuti Allah jalla wala aina kubanga yebala nnyo okusinga n'abantu abakola company gwe balote kino kisembayo nte microphone Malik ibn Dinar ya gamba manyo abasilam ya gamba rahima Allah abdan katino mboja boja rahima Allah abdan qala li nafsihi nafisa alasti sahibatu kadha alasti sahibatu kadha ثم ذمها ثم قطمها ثم ألزمها كتاب الله فكان لها قائدا يا جامع مالك بن نار يا جامع انت رحم الله عبدا الله ساسرو مد الله ساسرو مزانا الله ساسرو مسلام أكوزيتي قال لنفسه النفيسة أتولى وانسي فلم كوي بلا مسوغري atula wansi ngekimutuziza wansi kwebala abalamu bwamalo kwebala abalamu naba byakoze ebirungi nabyakoze ebikyamu qala li nafsihi nafisa na gamba ngayogezeka ino moyo gwe ogwe bei na kugamba alasti sahibatu kadha moyo gwange sigwe watagundi mumpulira assalamu alaikum agama rahima Allahu abdan Allah saoyo nani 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 Malik ya musabi duangati Allah saasiro muntu atuka kudala eitula wansi na gambo mwoyo gwo mugwebei nga mazo kwa balabalamu na kugama alasti sahibatu kadha Line zambi siri yo. Alasti swahiba tukadha. Neline zambi siri yo. Nerino siri agubuza. Wallahi gudamu nti liyange. Gudamu kutia? Liyange. Chokulebila kechangu. Ngaba chala bali. Ainzo kufumbe mva. Nazirira mochiyungu. Omanye mva. Ezitari musupu. Echijiko chikuwa yaya kwa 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 kwa. Katibu hatuko kuzigaba taja kubuza anti mva zala zewa buabuza ke zala ze yezi lida mchiyungu avera limba katibu mwego kubuza anti wange line zambi siri dio bukuda munti liange liange siku watagundi yenze na muta jote walimbie nori ya sente za gundi nalimbie wallahi teguinza kulimba tekusobola nagamati thumma dhammaha bwamalekyo nagugamba nti toli mulungi lwaki akugamba ekigambo ekyo asobola obutagulya mulukwe agulongosa thumma dhammaha guvuma nagamati mwoyo gwange nti bagala amazambi gonnago ngagago toli mulungi atenga njagala mwoyo mulungi atenga njagala we muli ye atenga njagala mwe murungi thumma khatamaha oruvanyuma agufunira omuguwa kwagendo gusiba faka thumma alzamaha kitab Allah na kugama ntene nkondo kwenkusibye nkwetaga kubera ku kitabo cyani faqana laha qaidun qur'ani neberanga yegendo gukurembera jegulaga iyonna iyonna ngate kugenda kuddamu kubera mubi ntagerekese السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.